Alright, mbalamusizaako banyaba ne bassebo. Mwenna buli mujja osinzira okulaba akatambi kano gye kanaakusaka kansumenti muli bulungi. Mujje balako gye mutuusaako engalo. Ya, nzize kipayopayo okubaako ensonga ze mmala okuyisaawo ng'obudde ate tebunnaleebaleba kugenda gye bwebikkira ebikunta akawungeezi. Ku jjo lunaku lwajjo saasobodde kubonekako olw'ensonga lwali lunaku lwa bantu kunyumirwa olunaku lw'amazaalibwa ga Yesu Kristu saako n'abadde abawummuze ku lunaku olwo ne ngamba kanzi gye ndikodinga y'akatambi kano ng'obudde tebunnazibe mbeeko ensonga ziri bbiri ze njagala okukwatako era ng'ensonga zino akatambi kano njala mukantambulize katuuke ku be tuyita bannaddiini mu Uganda, katuuke ku be tuyita ba celebrities mu Uganda, katuuke ku mainstream media mu Uganda, katuuke ku ba YouTubers, katuuke ne ku bantu ba bulijjo abali mu gavumenti ya Museveni okusingira ddala abasirikale. Buno bakanjala mu bufuna olwaleero. Era njagala akatambi kano mukatwale katuuke wa mukulu Simon Bakama Mugenyi akulira ekitongole ekibba obululu mu Uganda ekya Uganda Electoral Commission naye akatambi kano kamutuukeko. Lwaki njagadde okulikodinga akatambi kano? Ekisookera ddala abasajja betuvuganya nabo okubajja mu gavumenti oba okubajja mu ggwanga. 1. Bakimanyi bulungi nnyo tebakyalina buwagizi. 2. Babadde bayimiriddengawo mu bulimba okulimba bannayuganda nga teri alimbulula bulimba obwo. Ekyokusatu, babadde bakimanyi bulungi nnyo nti bo be basinga omulimu ogw'okubuulira abantu ne bategeera kumba ate n'eriyo n'abantu abalala bajja nga tebaagala kumanya nga bajja kubuulira ensi. Ate nga ye Museveni yakimanya nti kasita okwata institutions n'ocorruptinga aba leaders Uganda oba ogimaze. Institutions eziruwa? Kasita okwata ba headmaster mu masomero abayizi oba obamaze. Kasita okwata bannaddiini endiga oba ozimaze. Kasita okwata bannabyabufuzi abalonzi oba obamaze. Okitegeera ye bw'atyo bwe yabala n'agamba nti kasita okwata abakulira abasuubuzi nti abasuubuzi oba obamaze. Ye nga bw'atyo bw'akibala era kimukoledde ebbanga ddene nnyo okutuuka ensi bw'egambye nti ekimala abakulembeze tugenda basuula ebbali ensonga zino bannansi tuzeyingiriremu. Kati ye challenge gy'asigazza okuba nti agirwanyisa. Njala bategeeza bannayuganda mugenda kulaba kye tuyita black metal propaganda ku mainstream media za Uganda ng'omuntu gw'alowooza nti ategeera bw'atandika okwogera weewuunye ebbanga ly'obadde omulabira oba ly'obadde omuwuliriza nga tategeererako ddala. Mugenda kulaba abapoliisi, mugenda kulaba ab'amagye, mugenda kulaba bannaddiini, mugenda kulaba celebrities, mugenda kulaba abakulira abasuubuzi, mugenda kulaba abakulira abasawo ng'obadde omanyi nti omuntu ategeera naye bw'atandika okwogera nga defendinga Museveni weewuunya. Kati kino Museveni yakisasulidde bagende ku TV ku radio nga batandika okukola black metal propaganda n'okutiisatiisa bannayuganda nti bw'omala okulonda ng'ennaku z'omwezi 15 dde waka bw'omubuuza mu tteeka kitasobola kunnyonnyola akugamba for your safety. Which safety? Nga ate etteeka lisoma nti omuntu wamala okulonda olina okugenda okuva ku polling station meters 2 n'otuula ye tasobola kunnyonnyola tteeka kyo olw'okuba nti bamusindisa akola omulimu ogwo era kye bagenda omusasulira. Kati bino byonna obwakanjala busindikira abapoliisi ne mwenna abawagira NRM. Ekiseera kituuse obukulembeze bukyuke emirembe nga tewaliwo kuyiwa omusaayi. Tukimanyi nti yeesitula omwasoma tembeeramu nga tewiyeewo omusaayi era tukimanyi nti mugenda kutta ng'essaawa zino bwe twogerera nti waliwo ekikwekweto ekitambula mu ggwanga nga mugenda ku luggi nga mukwata abaana abavubuka abalenzi. Kino mukikoze nnyo mu bitundu bya Buganda, mukikoze nnyo mu bitundu bya Busoga nga mukwata abaana abalenzi ne mbawamba ne mbatwala nga mugamba nti bano be balengi leaders abagenda okuviirako revolution. Muganda wange ekyo mukola kya bwereere. Abaganda tugamba nti okuwonya kusinga okugema kusinga okuwonya. Nina omukulu wa poliisi omugwe ndalabye ng'ali mu bitundu by'Embale, mukulu Musinga ng'ali mu kwerwanako nti lwaki tuvuma abapoliisi. Mukulu Musinga ne poliisi yonna obubaka nojja bawaweereza. Ng'Abaganda bwe tugamba nti okugema kusinga okuwonya. Na kino kankikunnyonnyola mu kitegeere. Mukulu Musinga, ekizibu kya Uganda si bannayuganda. Ekizibu kya Uganda ye Museveni naawe Musinga mwe kizibu. Lwaki? Musinga omanyi constitution bw'esoma nti buli muntu waddembe okweyagalira mu Uganda essaawa yonna. Buli muntu waddembe okwogera kyayogera. Buli muntu waddembe okuwagira kyayagala. Buli muntu waddembe okulonda omukulembeze gw'ayagala. Ekyo kimanyi Mukama Museveni akimanyi. Niyo olw'okuba takyalina buwagizi kati alina kukozesa mmwe n'amaanyi ge muba mukozesa okutaka ku bannayuganda. 1. Musinga bulijjo tuvayo ntuwaana abapoliisi ababakoze obulungi
era nga tetubalinaako buzibu. Negwe tunulya bukyanga campaign trail zitandika ez'omwaka guno 2025. Poliisi beenyigidde mu kutta, mu kuwamba, mu kutulugunya, mu kubba ebintu by'abannansi abatalina musango. Poliisi mwenyigidde mu kuba bantu emiggo kubanga mukama omwe kyabagamba. Okitegera? Ne mukuba tiyagaasi omukulembeze wa National Platform Kyagulanyi Center mu katanda kyabakoze. N'atuuka n'obbeegayira ne mumuleke agende awummule ne mugaana. Kati mukulu Musinga ajala kubuuza ne mukama Museveni musuubidde nti bannayuganda bo tebanyiiga. Kabira Yesu Kristo olw'olumu yasanga nga yeekaalu ya kitaawe bagifudde akatale bwe batundira ebitalina makulu. N'anyiiga n'atandika okujja buli kimu kyonna ekyetaagisa okujjamu. Naffe bwe tutyo tufuna obusungu olw'ebikolwa ebimukola. Abantu ne bava mu mbeera ne babamukolera agagambo olw'ensonga balina obusungu kye basobola okukola. Kati muna abajjako kye basobola okukola nga mwenna mwe kibayisa bubi. Kizibu ki ekisinga obutemu ng'okukwata batoni n'okubba omuntu? Kizibu ki ekisinga okukwata omuntu ne mumunyiga obulimaawa? Kizibu ki ekisinga okukwata emboko ne mukubba omuntu ne muwa kidnapping omuntu ne musibako emisango emibi? Ng'okimanyi nti amateeka gakkiriza presidential candidate okweyagalira buli kitundu kyonna ekya Uganda waba agenze ne muganda okukampeininga. Gw'osuubidde bannayuganda bagenda kwogera ki? Nakuliddeko ng'oli munyiivu era akatambi kankazannye nenjala kugamba ekizibu kimu, enjala kugamba ekigambo kimu. Obuzibu bw'eggwanga si bannayuganda, gwe Musinga atasobola kugamba mukamaawo nti tubuusa amateeka. Ekizibu kya Uganda ye Museveni atasobola kuvaayo okugamba nti ekituufu kiri nti abantu bankooye mu kizibu. Kanzanye akatambi kano ndyoke nkwongerereko kaakano akatambi. Polisi temwina magezi owansomesa taata wange tumanyira esimwe twatusomesa mukirise naffe twazaalibwa abantu abaana bamwe abagenda mu polisi ebiseera bebituuka nga polisi eweereza emirimu okukuba amasimu baagala bayingire ekuvuma mulekera okuvuma tuli bantu namwe baganda bammwe bali mu polisi mikwano gyamwe muli ofuna ekizibu lwaki omukubira yogerako noono abaana wamaaso You can't do this in Rwanda. You can't do this in the United Kingdom. Why is it in Uganda? You must respect Uganda police force. This is your own institution. It is an institution that is highly respected worldwide in the whole nation. We are highly respected. We are highly recognized and respected for your information. Police Jamuana or Uganda, we from Uganda, several, but we're to keep. It's so fair to Number two, Babylon Picora, every human being is right on human beings. All right, Mukulu Musinga, obaka bwebo. Kasooke nkugamba ekigambo kimu. Bannayuganda bawa ekitiibwa omuntu eyeewa ekitiibwa. Bw'oba teweewadde ekitiibwa tebajja kuwa kitiibwa. Poliisi bwe mwagala abantu bawa ekitiibwa, musooke mugoberera amateeka nammwe mwewa ekitiibwa. Nkiddo Mukulu Musinga. Poliisi eweebwa ekitiibwa singa nayo yeewadde ekitiibwa. Wabula mufuuse ekisekererwa. 1. Muli enguzi. 2. Mumenya amateeka. 3. Mukolera gavumenti temukolera bantu. Poliisi eri under civil service. Civil service kitegeeza nti mukolera abantu temukolera muntu. Mwava ku ssemateeka w'eggwanga kati mukolera ku ssemateeka wa Museveni. Kati Mukulu Musinga ebigambo byogere twabiwulira ntwagala kugamba nti ddayo mbuliri bwongoli ne mukazi wo mutuule ku mmeeza mulabe TV. Weekuba mu mutima okwate constitution ya Uganda osooka osoma amateeka gasoma gatya. Bw'oba oyagala ekitiibwa sooka okyewe teri agenda kuwa kitiibwa nga tokyewadde. Kyekisookera ddala. Temugenda kukola gati bengalinga embwa etunda omuzigo ffe tusirike era tujja kuvayo twogere.
olw'ensonga tuliwo okwogera ku kintu ekikyamu. Bwe muba mwagala kufuga bakasiru then mugende mutandika okunoonya bakasiru bwe muba mussa mu Uganda. Others bwe kiba nga kyakwogera abantu balina okwogera kubanga eyatya okwogerwako yasigala mu lubuto lwa nnyina. So mukulu Musinga babasindise across the country tukimanyi bulungi nnyo. Mutambula mutiisatiisa abantu. Polisi ya Uganda Museveni yagideployinze bagende buli kitundu kya ggwanga bagenda batiisatiisa abantu obutavaayo kubanja kalulu kaabwe bumala okulonda dde waka azifu muteeka ki. Muli bangi babasindise tubamanyi era ssente weeziri. In fact n'ensobi gye mukola kati gwogenze mu Eastern Region otandise okwogera amafuukuule naye nga abapoliisi abazaalibwa mu Eastern Region mwebali abazaalibwa Embaale. Lwaki basindiseeyo Musinga? Tulaba nti eyo impunity. Lwaki basindiseeyo gwe Musinga ng'ate waliyo abaayo abamasaaba abasobola okubuulira abantu babategeera? Gooza lwaki Museveni abakozesa ensobi gwe omusajja omunyarwanda ogende mu mbaala okubuulira abantu b'Embaale amateeka n'ebiragiro? Kyetubagamba nti bwa poliisi yenna alina okusaavinga ekitundu kyavaamu. Ekyo si kye kibadde kikulu. Ekikulu kyekirwa okugema kusinga okuwonya. Buno obubaka njala bugende eri poliisi mwokutambula nga mupulichinga peace ng'ate mwe mukulyetinga insecurity. That is wrong. Okutambula nga mupulichinga peace nga mukidnapping abantu. That is wrong. Okutambula nga mupulichinga peace ng'ate mumalawo eddembe. That is wrong. Lwaki? Teri nsi gy'ogenda ssangamu ng'abandi badde batereza amateeka oba okukuma ensi ng'eri mirembe ate be bakulyetinga insecurity. Awo tewagenda kubeera peace. Nyongera ku bannaddiini. Bannaddiini tukimanyi ti ssente Museveni yazibawadde era abawa n'emmotoka. Ne bannaddiini ogendanga nga mupreachinga peace tukume emirembe nga tugenda okulonda. Bwe babadde tubadde mu kalulu kano nga bakuba Kyagulanyi nga bawamba abaana b'enkyukakyuka nga mbadde temuvaayo. Nze mbooza kampeyini zaatandika ne batulugunya Kyagulanyi ne bakwata ttiimu ya Kyagulanyi yonna nga temuvaayo kwogera. Poliisi emenya amateeka temuvaayo kwogera nga namwe constitution mugirina. Baatuse n'okugamba nti bw'omala okulonda dde ewaka ng'etteeka mumanyi teririiyo era mwasirise. Wabula babawadde ssente mujje mutandika okupreachinga tukuume emirembe. Tukuuma tutya emirembe nga balina okukuma emirembe bane mugimenya. Buno bakanjala bugende eri bannaddiini. Bwe muba temusobola kutegeeza Museveni mukama mwe nti byakola bikyamu. Gw'okugenda okugamba nti abakume eddembe ng'amenya ng'atyoboola eddembe waali. Osabira bwereere ne Bayibuli okwata ya bwereere. Eyo mmese njagala eri bannaddiini. Gw'okugamba abantu bakume emirembe ng'ate amenya emirembe mumula temusobola mugamba. Ekibayita ekiwundu okusamba eddagala. Musooke mugambe ennyanja esoferiti Bahabura Museveni alekerawo ebikolwa by'obutujju ebyokutulugunya ebyokuwamba ebyokutta bannayuganda n'ebyokumenya amateeka. Mannaddiini mwenna muli oba oli mulokole oba oli musiraamu oba oli muprotestanti oba oli museveniside oba oli muki musooke mugambe ku Museveni akendeeza ebikolwa by'obutujju. Then namwe mulyoka muve mu preaching a peace. Then we can listen. But if you can't condemn Museveni on the crimes against humanity, but the same Museveni sends you to the public to become a Museveni's apologist, that is wrong. You should first inform Museveni that whatever he's doing is wrong. People have a right to assemble. People have a right to choice. People have a right to follow whoever they feel like to follow. Nemwe musirise abawadde ssere mujje mu preaching a peace. Which peace ngeri y'abaana abali mu bisaakati by'abamagye babakuba emboko ku makya kuno. Which peace ngeri y'abaana abali mu nnimiro z'abasi mu faamu z'abagagga batalina misango. Which peace ngeri y'abaana baziika mu ntaana massive grave ng'abaana bazadde babo tebamanyi. Which peace are you preaching nga byabakama yennyini amenya amateeka? Dembe kiri mu preaching nga ne bannaddiini babamba kirunda misana n'ababuzibwawo. Obubaka njala busindikira bannaddiini. Mutegeeze Museveni kyekizibu mugambe direct otusindika okupreachinga peace ne gwe lwaki ate omenyawo eddembe ly'ogamba tuli preaching. Period. Bakusindise mulonde mirembe. Tulonde mirembe nga n'amateeka bagamenya. Nga tosose kubuuza constitution engamba ki? Tovudde kwogera ku commission eyawandiisa abantu. Nebateeka nebaga nti gwe tukuwandiise era olwadde mbogenda okuba campaign. Eto commission yimu nevaayo negamba tukugyemu nga temusobola kyogera mwogera biki. Bannaddiini eyo yammwe. Ngenze ku ba celebrities.
Unfortunately mu Uganda tulinamu celebrity omu bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abasigadde bona si ba celebrities. Kubanga celebrity ye muntu public gwesobola okuwulira byayogera. Ye muntu public gwesobola okuyigirako. Ye muntu asobola okuzzaamu essuubi abantu. Era ye muntu asobola okugobererwa abantu nga buyayanirizi. Kati celebrity wino Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abasigadde bonna basuula omukisa gwabwe Katonda gwe yabawa. Kati mu loka njala bo baweereza. Abantu Museveni batulugunya, bagoba ku mataka, bagoba mu business, bawambira abantu baabwe, batayagala bakyuse government, be bantu abajja mu bivulu byammwe. Be abantu abawa ssente. Kati gobo otavayo kulwanira muntu wa wansi atulugunyizibwa. Okubeera celebrity kuyamba ki? In fact Museveni obakozesa. Mwe kennyini mwali mu okweterawo musingi ogw'olubeera nti musobola okufuna ekigule magala eddiba nga temwetaaze genda Museveni bawa ssente. Kubanga omuntu ategeera wandibadde ogamba nti Museveni atwagala nnyo atuwadde corporate tannagikuwa. Ne mwe kennyini mukimanyi nti abasinga obungi muli ku mmase ya Museveni olw'ensonga nti muli bakolobezi mwakola dde emisango. Nti era wabanga abavuddemu be mugenda kubeera mu kkomera abasibe. Kye kibajjayo muwongere. Njala bagamba Museveni baba basirika okupreachinga peace. One, mugambe muzeeyi kendeeza ebikolobero by'okuwamba n'okutta n'okutulugunya bannayuganda. Mulyoke mujje mu kamera. Ekikonyeza music industry wa Uganda. Ekikonyeza abayimbi ba Uganda okutuuka nga musabiriza. Museveni kennyini akiinamu omukono. Ne temunnategeera nti Museveni yabakotoggera ate gwe muwagira. Abasinga obungi muli baloge sisobola banenya. Noba tosobola kuzuula ni yakuloga. Kutuuka okubanga omuntu eri asobola okweyingiriza ssente nga tomaze kufuna masse oba kufuna kawogo kuva Museveni. N'oteebuuza ekyo namwe musaana kunoonyerezaako ku mbeera zammwe ez'obuntu. Tuyinza okunenya Museveni nti mukyamu nti asse music industry nga mwe kennyini mwe muliko ekizibu. Kubanga oŋŋamba otya nti nkeera ku makya Katonda nampa talent. Ne mpandika ennyimba ne nziyimba ne zifuuka hit. Ne mba nga buli lunaku nsobola okufuna shows 3. Ate ne nva ku kyenkola ne ŋŋenda ate nsabiriza akawogo. Ne bye mbadde nkola badde bangobere bankyawe nva mu business. Oba otegeera dde. Kuba music industry mwe mugisse. One, go wenna ng'oli celebrity. Oba oyimba, oba owandiika, oli muzanyi wa katemba, oli muzanyi wa mpiira, eno message njagala ebeere kiriya gy'oli. Museveni si yakuwa ekirabo ekyo. Katonda yakikuwa. Era nga bakikuwadde okyolesezeemu be bannayuganda ababonaabona. Njagala ombuulire wa NRM akugamba nti ali bubi. Naddala bali mu gavumenti. Gwe gain ki gy'oprotectinga? Oyimbidde emyaka 3 oprotecting again ki? N'oyimbira emyaka 3 naye nga tosobola kugamba nti osobola okumala wiiki nga tokoze. N'oyimbira emyaka 3 ng'okyasobola okugenda bakukozesa against your will. N'oyimbira emyaka 3 bweddu nga bamumanirenda bakubanja. N'oyimbira emyaka 3 nga toyina nnyumba. N'oyimbira emyaka 3 ng'olusuku lwo luli mu wallet toyina wadde wooteka ekitooke. N'oyimbira emyaka 3 nga ne mu banka toyina miliyoni 5 zaali zaawe. N'oyimbira emyaka 3 nga 3 ne bw'olwala tosobola kugenda Nairobi kwejjanjaba nga n'emulago toyina sente zigenda kukutwalayo. N'ogamba nti oli mu nsi. Komutadde ate okujeregerera abaki abawagizi bammwe abali mu mbeera embi. N'obanga ne bakutwala ku stage okuyimba bagendako kuba okipoba okukola ki. Mu ba celebrities muleke bannayuganda beesalirewo. Kwata mukazi wo, abaana bo, maama wo, taata wo n'emikwano gye mitonotono wabulira Innocence wa Moyo. Otherwise muleke bannayuganda basalewo kubanga bali mu nnaku so si mmwe. Mmwe saa zino mulina Museveni muli mu kutambula mufuna ssente. Mulye ssente zammwe kamanye ng'akoza na webbwa. Saawa agenda tuuka y'okusala omusango namwe mujja kuba musali wa musango olunaku lwe lumu era mujja kuddamu ebibuuzo bye mutasobola kuddamu obudde buno. Mwe bavuddeko. Tugenze kubakulira abasuubuzi mu Uganda. Abakulira abasuubuzi mu Uganda omuli Kasiita oba ne Futa simene bi organization biri awo no bakanjala bo basindikira. One,
simanyi nti Kasiita ali wadde abasuubuzi abasukka mu 10 capital. Simanyi Fuda oba Futa yali wadde abasuubuzi abasukka mu 5 capital. Nebibiina ebira mwali mukiriyalingidddeyo omusuubuzi yenna container oba omugugu gwe mu revenue. Bwe muba temukikolanga musooke mmanyi abasuubuzi ssente bazijja luddawa. Musooke mmanyi abasuubuzi buki bayitamu. Mubagamba nti mbakulembera. In fact mbakulembera temwina kimwagala. Mubakulembera mwina ideology eyammwe nti mwagala genda kusakayo kawogo. N'abasinga obungi temwina business ziryawo nti ziri visible abantu baziraba. No. Business zammwe za mu briefcase. Kubanga nebuuza ogamba otyambo oyina business ng'ogiddukanya ng'osiiba ate mu kusensizinga message ya Museveni oba ya NRM. Gwe dduuka lyo likolamu ddi era liri ku dduuka liri ku kizimbe ki? Ddi ojja okwogera ku musolo gulwa bannayuganda? Wane bayogera ku Ifreeze kasita mwafuna akawogo Ifreeze mwamuvaako. Era abasuubuzi bakyasasula Ifreeze. Value added tax era abasuubuzi bakyafeesinga obuzibu value added tax. Era tembafaako. Wabula mulimu kutambula kibuga ku kibuga musomesa abantu. Ngeri ya buteekalakasaamu kuwagira NRM era mugenda batwala bali Museveni. Ekizibu kya Uganda ye Museveni gennyini gomutwalira abasuubuzi. Ekizibu kya Uganda ze bank eziwola looni ate ne zisaba magoba mangi. Ekizibu kya Uganda ye Uganda Revenue Authority etasobola kubalira musolo gwina ku kyajinga muntu. Ekizibu kya Uganda be balandiroodi abakeedi akusaba ssente zitali mateeka. Nakusasuza amasannyalaze atali mateeka, nakusasuza toilet etali mateeka. Ebintu byonna bifa ne biyitawo nga terego agenda kukompasate nga kizibu kya Uganda. Naye mwenna olw'okuba nti mukolera ekintu kyekimu mbuto zammwe bwe mugende wa Museveni mwogera Ludicha, bwe mugenda basuubuzi nga mwogera Luganda kubanga bakazi tebasobola tebalina bwogerero. Kati ngenda baga ekigambo kimu mu basajja mu basuubuzi. Bizinesi za Uganda zonna ebitundu 7.5 ku 10 zigudde. Bannansi bizinesi zaabwe zigudde. Mwali mutuze olukungaana embuuza ne mukola survey. Why? Akeedi no yalimu abasuubuzi 2,000 ne kati nga bafuuse 5 1,500 lwalagawa temukolanga report. Kiki ekibasirisa obutakola survey ku basuubuzi abavudde mu business? Kiki ekibajja mu business? Ate ekiri atabala kyekiri anasigadde waka time egenda kujja nga temwerwanya kujja ku gavumenti ya Museveni nammwe kennyini agenda balya kuba bakimanyi nti mumwagalako ssente. Without money you can't convince me or other people that you like Museveni. No, you like Museveni because you receive money from Museveni and you become apologist to Museveni against the will of the people. Naddala businessmen and businesswomen mu Kampala across the country. So kino jala kibaga mwenna abakuli abasuubuzi mu Uganda. Muleke kwebuzabuza nga bafuka banaaba. Bannansi balina ebizibu. Bamanirenda batwala ennyumba zaabwe. Banka zitwala ebintu by'abantu abo. Abantu bangi mu bondi ezitolodde Kampala mukono wa Kiso. Ku bode busi yamala baluddawa. Omusajja emmali zaabwe zifa. Nga talina gwagenda kukaabira. Abali motoka zaabwe ziri ku musingo. Amaka gaabwe gali ku musingo. Nabo bennyini tebakyasula waka. Banka zibanonyera bamanirenda. Temusobola byogerako. Ate mu abandi badde babayamba. Mulitambula na Museveni muli ankuzibwa buli kaseera. Kale njala bagamba ezo emboozi zammwe ez'opreachinga peace ng'ate amalawo emirembe ye Museveni. Nammwe abakuli abasuubuzi mukikomya. Obubaka njagadde bugende gye muli. Njala genda ku bubaka obulala bukwatagana ne Simon Bakama Mugenyi. Alright. Mukulu Simon Bakama Mugenyi buno bubaka njala bukusindikira. 1. Oyolekedde akaseera akazibu. Kaluwa. Omanyi bakuwana okudduka toyita wopangisa. Neggwe oyagala kuyita wopangisa. 1. Twakubuuza teeka kimolete biometrics tewalyogera. Tukugamba displaying enkakala tozoogera. We twogerera olwaleero. Buvota slip cards wabufulumiza ku parishes. Naye nfunye information endaga nti buvota slips wafulumye n'abaafedda ku byalo n'abaasenguka obukongo bwe bwakomyewo. Kitegeeza ki? Kitegeeza nti wakola
voters register display abalonze boku kitundu wa 0C zitandika okuganti ono yafuluma ono yafa oba oli yakola ki tewakikoze kati nzoma ebyange mbyogera kati ng'omusezi agula essiyani kamala okuterako obubaka buno obuwulire bubuno wano bana nje baleko kansule oli bulungi nje nyala okutegeeza nti eno obukonge bwebagaba bwokulonderako amazima gali nti Electoral Commission yakozesezza ekitabo ekya 221 teyakyusizaamu yadde obukonge bwonna obwazze abantu abaliko basenguka ku byalo abamu baafa naye obukonge bwazze kitegeeza ki nti yakozesezza eno register book ya 221 yakozesezza register ya 221 teyaupdate ze register oba ekitabo ekyokuwandisa abalonzi yes Museveni yakozesezza ekyo ng'akimanyi nti abavubuka bamu tebaliimu era n'akomya abo abantu oliyo kati abaafu eno obukonge bwazze naye baafa then wabeerawo n'abalala nga baasenga baafa ku kitundu abamu baafumbirwa abamu baagula ewala naye era bazze nga mwebali so Electoral Commission tiyakozesezza register eri current yakozesa register ya 221 njagala tegeeza Bannayuganda. Alright. Mukulu Simon Mugibya Bakama oyo concerned citizen yakutegezezza eggwanga nti obukonge bwakomyewo naye n'abaafa mu bitundu bwakomyewo kitegeeza nti bajja bulondera mu olwokuba tiwasobola ku display nkankala katukusaba ezo na impurities zoli mukola kitegeeza nti already emisango weegiri egy'okuddamu kati ono mukulu Tamaguze Ssemakula nga complaininga wakulyetinga polling station across Buganda ne Busoga ezitali gazetted nga zifevalinga bakandidate ba NRM naye abamu basirise naye omukulu Tamaguze Ssemakula agezezzaako nnyo okugenda mu mateeka nga bwekisoboka najja mu office yo ne mutuuza meeting n'akutegeeza nti mwakulyetinga polling station ezirimu abalonzi abali wakati wa kakaga ku mutwalo mu factory za Salim Salenda mu Nkekeera ne bagamba nti zino teziri gazetted kuba n'abatuuza abalonde mu tetubamanyi nawo nokkiriziganya ne Ssemakula Tamaguze nti yali nsobi mugenda zijjamu but up to now ng'esigadde ennaku 20 polling station muganyo zijjawo kubanga mukama wa Salim Salenda yakugaano zijjawo bino byonna bijja kutwazisa mu kkomera bakusibe oba mujja kuleeta obuzibu mu Uganda tukugamba ekigambo kimu mukulu Bakama bw'obanga okulonda kukuzitoweredde kulekeewo ng'ennaku zikyabulayo tufune omuntu akola ki omuntu omulala agenda okulondesa akalulu ka leero kati olwali we twogerera ntegezeddwako nti mwakulyetinze voting tally center ng'eri mu Sudan endala mwagigulyetinze okulira amaka ga BMK Entinda endala mwagigulyetinze ku Kibuli CID headquarters endala zisigadde Kyambogo bino byonna tubimanyi bulungi nnyo gye mugenda okukolera vulugu naye twagala kugamba muwulirize eddoboozi ly'abantu dani okubuzaabuza abantu Byabakama kasooke kuzannyira Ssemakula kubanga beetaaga justice abantu b'e Nakaseke. Commission Justice Byabakama. We logged our complaint some time back about the hidden polling stations in Namukekera Industrial Park. All along we knew that Namukekera is purely an economic venture, only to learn that now they have put some new polling stations with more than 3,000 voters. We are intimated by one of the officials from Electoral Commission. We weren't aware of these illegal polling stations because even the chairperson and all employees of Electoral Commission are aware of the law. The law states that polling stations are supposed to be in public gazetted areas, but Namukekera is not open to the public. Not everyone can access it. It has gates and soldiers manning it. So we appeal to the chairperson. This is our first time coming here. Every time we come here, they tell us that they are going to work on that issue. Elections are in January.
It is hardly a month before election. So when are they going to resolve? And of recent, the spokesperson for the Electoral Commission indicated that they are aware of the errors they made by putting those polling stations in those Namunkekera, and they promised that they are going to put them outside, and they asked from us the alternative places where they are going to put those polling stations. We wrote to them, and then this is another letter when we are writing to them. But when you come here, imagine we came in the morning. We are supposed to be in the field now canvassing votes, but we are here again looking for our rights, asking, begging for our rights. Who put these polling stations in Namunkekera, and what were the purposes? Because before you create, there are 5 with more than 3,000 new voters. More than 3,000 new voters, you can imagine. And then before you create a polling station, stakeholders are supposed to be aware. But when you go there, the chairperson doesn't know. All these leaders are not aware of this. What we only came to learn about them when one of their members told us from the park list that are we aware of this, what is happening. So we are appealing to General Museveni, his brother, because his brother, General Salim Musale, is the one who owns those in Namunkekera, and to the chairperson of Electoral Commission. We came here as law-abiding citizens of this country, seeking for justice. Elections are in January. Now, when are they going to resolve this matter? Because we know that these polling stations were created to rig for NRM people, And lastly, among all the senior citizens of Uganda, I would think it's the creation of these polling stations were not a private matter to Salim Musale, because he's the one who runs Namunkekera, a senior citizen who came to the bushes of Nakaseke, fighting for vote rigging, doing the same thing after 40 years. It is a shame. But whatever the outcomes will be, they will be responsible, because as serious citizens, we've logged our complaints in a civil manner. We didn't fight. We have shown to them. They make a call. It's as if standing now, it is a right of only NRM people. For us, we are supposed to be at their mercy. That if you want to stand, you are supposed to be at the mercy of these people. So we have, it doesn't matter the outcomes, but the public is aware, our people are aware of the ill intentions of General Salim Musale and the NRM people by creating these polling stations within Nakaseke in Namunkekera. All right. Mukulu Samuel Bakama, ndoza nsonga ezulidde kati kalugende ku zino nazo nzitegeeza abantu. 1. Na information endaga nti mu bitundu bya Buganda ne Busoga abantu bonna abeewandiisa okufuna endagamuntu zaabwe zaafuluma, wabula NIRA egaanye okubawa endagamuntu zaabwe. Abantu abavunanyizibwa okugaba endagamuntu zino, buli muntu lwagendayo nga indigenance muna Uganda mbitundu bamuga nti endagamuntu tekola ki tekomangawo, wabula non-Ugandans abali mmanya gaffe ag'abannansi olugendo nga bafuna national identification. Muno mwe muli Abanyarwanda, muno mwe muli Abasomali, Aba-Ethiopia, muno mwe muli Abakongo, mwe muli n'aba South Sudan. Endagamuntu zaabwe zifuluma era bazifuna mu mannya ag'abannansi, wabula munnansi era bw'agenda okufuna endagamuntu ye bamugamba tennajja. Kino kiri mu Buganda ne mu Busoga. So njala tegeeza NIRA, please, with immediate effect, please hand over the national IDs to the owners, because we are remaining with just 20 days to decide the future of our nation. Whenever you block citizens to get national identification, you block the future of Uganda, because it's we Ugandans who decide for our country, not foreigners. You understand what I say? Please, the national NIRA as a government structure, please, I'm here to ask you politely that please issue the national identification to the owners, because time is running out for them. They have been patient enough to wait,
But whenever they go there to collect their national identification cards, the officials inform them that their national identification cards, they're not yet out. While non-Ugandans, they receive their national identification, because we know the intention of it, that more non-citizens are going to be used in leading elections come 15th January 2025. So, the boss of NIRA, please, we ask you to issue the national identification to all Ugandans who are ready to cast their vote, to decide their leader. Don't deny those people the chance of voting their leader. Kale mukulu tukusaba kuli kitongole kya NIRA kuba tukimete kitongole ekyo wadde mwakiwamba naye obudde bwonna kijja kudda mikono gy'abannansi. So njala tegeze eggwanga, please mugende mugezeko mufune national identification zammwe womwino zisanga wonna, era ne bakubiriza mugende muzijjeyo, amugende mukyuse amanya gabo mugatereze, ate nyogero bakubiriza mukere ku macha ngenda kuza mwezi 15 ogenda mbunji okulonda. Tugenze maaso ekya voters register baganyo zi displayinga ekyababakama yavuddeyo nga bali receiving obuluwiiki eno n'agamba nti obuli butuuse era bagenda busindika mu bitundu ebyenjawulo gye bigenda okubeera, naye ekisinga okusesa era ng'omusajja ono bwe yeeyita lawyer munnamateeka yagambye nti baprintinze more extra ballot papers for yagenda baprintinze more ballot papers in case any voter spoils his or her ballot paper, which is against the law. Lwaki nondedde emyaka 30 naye bwe baba bagenda okugula kuba bagudde polling station batugamba nti akalulu oyina kamu ku buli candidate, oyina akalulu kamu, toyina akalulu ke bagenda kuwakalala, era tubale tukimanyi ngera bwe kiri ne mu UNEB nti mu UNEB bakuwa pepa emu kuba baba bazikoze pepa nga muli abaana 8 pepa ziba 9 tembaamu extra pepa nti pepa wayo gidamaginze no. Kati gwe semone baka mu ngamba otya nti mwa printinze ballot papers ezisukka mu milioni 21 nti ni keso omuntu aspoilinze akalulu ke bamuwa akalulu akala ekitasoboka. Lwaki nkubuuza ekigambo kino kiri bwe kiti? Lwaki omuntu bwagenda n'atiikinga omuntu gwayagala tiki neeyita mu kabokisi mugamba nti akalulu ako kali invalid? Oba bwatiikinga omuntu gwayagala ate n'akola n'ensobi n'atiikinga akabokisi akala muga nti eyo kali invalid? Lwaki ery'etteeka limuliteekawo aye ne muganda omuntu wayono n'akalulu ke ate mumuwemu akalala? Gwolaba kikola makulu. Ladies and gentlemen, mumpuliza bulungi nnyo. Bwe tuba mu ssomero nga tugenda tula ebibuuzo bya UNEB, paper ebeereemu UNEB gye yakusetingira yeeyo, tebabeerawo ne extra paper. If you mess up with the question paper, that means you are out. Ne myaka gye nolidde 3 etteeka lirikirya nti buli mulonzi abeera n'akalulu kamu ku buli candidate. Ompulya bulungi, tewabawo kalulu kalala. Naye ono akugambye nti yaprintinze mobile papers in case omuntu oyo ayonoonya akalulu ke. Nayogera mbu kiri mu tteeka naye teyamenshoniza etteeka eryo, nakino kikyamu. Lwaki? Bano bakozesa buli possible way okulaba nga Museveni awangula, ne extras baprintinze ziri mu favor ya Museveni. Ompulya bulungi nnyo. Era bwe yabadde nga ali ku kisaawe Entebbe nga aliceivinga yagambye bali representative bazze ne bali guest bali representative mulimu owa Nyandwe atatulaze invitation, mulimu owa Mugisha Muntu atatulaze invitation, mulimu owa no National Peasant Party. Bano bonna bakozi ba Museveni. Tolesto ekibiina ekyagala okujja Museveni mu buyinza kirina amaanyi temwakiinvitinze, temukiwanga voters registers, kidimandinga etteeka mu bateekerawo biometric voting scan system, etteeka temulitaddewo. Kati ate wayagala nti oprintinze obululu oba mulimu extras, teeka kimwosinzidde mukulu we baka mutuyambe. Wadde muluza Bannayuganda bategerako olulumu. Teeka kimuwasinzidde okuprintinga extra ballot papers ng'okimanyi na milioni 21 ez'abalonzi wawandiisa ng'ate wagano zi display nga kikyotegeeza. Kati omwami ono yono yayogedde bw'ati.
as we told the country, in total we have a total number of 21,400,000 registered voters. But we normally print a number of ballots slightly over and above the registered voters. Why? Because if a voter inadvertently or unintentionally spoils his or her ballot paper, casting it in the ballot box, the law permits him or her to return to the presiding officer and get another ballot paper. So that's why we print a number higher than the number of voters in the national voter register. So Justice, after here, what next? We are going to transport them to our warehouses where they will be secured appropriately. My Lord, would like to know who are the people accompanying you. Do you have representatives of political parties or? Well, we invited them, and representatives of political parties. These are my colleagues. I'm here. One of them is which party? National Peasants Party. National Peasants Party. We invited all political parties. I'm for candidate YKM 7 as well. I'm representing candidate YKM 7. Representation. One of the presidential candidates is also here. General Montu, I'm also here. Someone representing General Montu is also here. My colleagues, the deputy chairperson, the commissioners, we are all here, and other technical staff. So It's a very serious business. tomorrow's consignment. It's Yeah. going to be the last one. No, the last one will be on the 26th. For the presidential, we are set up. We are getting presidential, parliamentary from Dubai. I mean, for presidential today. They are here. On the election violence? Election violence Yeah. is not permitted in law. Election violence is abhorrent, it's condemnable, and we don't want to see any violence in this electoral process. And that's why the Commission takes time and every effort to appeal to all stakeholders to act within the law, to be civil and courteous and tolerant towards one another. That's how we are going to have a peaceful election. Violence does not benefit anyone. It disadvantages everybody, and it disadvantages us as a nation. So we don't want to see that in our elections. And we continue to appeal to all the people of Uganda. Please maintain the peace. Ndoza modde bulungi. Ekyo creatinga extra ballot papers kiri against the law naye yaga ekiri mu law yatatubuulidde. Ekyabantu abafa nga yombazo nyi dobozi la concerned citizen mu kyowulidde bulungi nnyo. Creating ungazetted polling station mu kyowulidde bulungi nnyo nkibagambye nti ono creating the polling stations zitali mateke zitali gazetted nakyo in favor of NRM nakyo mu kyowulidde bulungi. So njagala bategeeza kigambo kimu nga nfundikira akatambi kano. Buli Munnayuganda yonna gy'oli buli ekigenda mu maaso tukiraba era information n'obujulizi tubulina. Essaawa y'okusala omusango ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'olubereberye 2025 obumenyi bw'amateeka bwonna ebukoma, okutulugunya bwe kukoma, okubba amataka n'okuteeka ebyokulonda ebitali mu mateeka, era buli muntu agenda kufuna justice, era buli muntu agenda kuloza ku democracy. Kera ku makya ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'olubereberye 2025 osula akaluluko ove ku polling station meters 2 otuule w'otudde weeriise weenywese okuma akaluluko mpaka bakalangirira. Togeza n'owuliriza ebibooziboozi bye bapasita kubanga abakozi ba Museveni. Togeza n'owuliriza ebiboozi bya poliisi bakozi ba Museveni. Togeza n'owuliriza ebiboozi bya simanyi Meja Gundi Jeno Gundi ayogedde bonna bakozi ba Museveni. Togeza n'owuliriza ebiboozi bya celebrities bonna mu kimanyi ba celebrities abasinga obungi baafuuka basabirizi. Bwe batasabiriza tebasobola kubeerawo. Ng'eyabafuula abaavu ye Museveni kennyini. Naye ate gwe bakomba mu ngalo olw'okuba nti ababegerako katono k'abalina ng'obukunkumoka ne basobola okulya. Eyo constitutional right yo okukuuma akalulu mateeka mu ekiri mu ssemateeka. So tebaayo muntu yenna ajja kusirwaza mbwe ate simanyi bw'omala okulonda dde waka teri kudda waka. Genda okalonde okakuume bakabale bwe bakabba okabanje. Ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'olubereberye 2026.
tebayo muntu yenna akutiisa nabagambye tulwanyisa bamenyi b'amateeka ffe tuli mu mateeka for the first time tulwana abasajja abateekawo amateeka ate abali against amateeka ge bateekawo omuntu yateekawo etteeka naye alaba limukwata ate kati alirwanyisa ye kennyini eyali yeeteerawo kikulaga ki nti bali tebamanyi nti akadde kagenda tuuka amateeka ge babaga gabakwate kati gabakwata ate bagalwanyisa n'olwensonga ngenda kusaba comrade yena gy'oli muna Uganda genda nga 15 okola olubimbi bwo ebisigadde birekere Katonda naye nga oli mu kulwana mpaka kuwulira bubi gowe neesigaliza okuvaayo okukola emirimu gy'olina okukola ng'omuntu nkosaasidde kubanga obudde tulina butono kulwa Katonda n'ensi yange akatambi kafundikidde tujja kukwatagana akawungeezi